era omwana yakindaza azzeemu gwa mukwano gye omukwano gwe gumu gwe yagwamu ku mulundi guli ekintu ekyo tekituleetera obuzibu ye bannange tugenda kukola tutya oli amugamba guma bamala kwekoona ne bajjukira okubuuka naye atya loosi tayinza kufuna atafiirwa tafuna bw'aba yafiirwa ogwasooka ayinza okubanga ku mulundi guno afunye naawe kati ssebo n'omukyala ali eno ali ku ssimu nange bentyo ngende munnange okakasa kati tuba tuli awo mukulu akomyewo ali ku romantic call bali ku romantic call omukazi ali ku romantic call oyogerana linda mugatono be nam naye mukwano lindako nkuddire mukwano ani ogwe oyogerana nani bw'otyo nga weemoola naye ku ssimu nze bwenkomawo tonneemoolera otugubala butugubazi bitya kati kikyoliko naawe tomalaako mirembe banange video ekyagenda mu maaso naye bana ekyembadde nkusaba genda wansi wa video eno nyiga subscribe onyige ku kadde then omala okunyiga kadde nyiga olo nkwegayiridde nnyo bambi nkwegayiridde nyigira akadde onyige olo isikate tugende maaso video gende maaso katweka kulinga eŋŋumi tomanyawo okoma manya leeniyo saagala ovugire mu layini ndala manya leeni wookoma atayingira mangu ofumbe njagala ogenda ofumbe emmere tetunnalya oyoze n'ebintu obedda akulinzi fumya amasowaani ago agaalidde empuuta jjo male n'okuma wamma BYONA abadde kantawaanya kano akabwa kaawano kaagala kuyiga kuboggola akabwa kaagala yiga kuboggola wakasirisa kati nkusesa ki musajja mukulu tali mu bbaala eno ne mukwano gwe n'amugamba omanyi kyendiko n'agamba omwana w'omugagga kati nze nampulira ebintu sayidi yange gye bitambulira ogambye ki n'agamba ni omukazi yaŋŋambye buli n'emmotoka agenda kumpa naye bane tetuganye okwagala kubaawo naye lwaki omuntu aba akwagala n'akuteekamu ssente z'empitirivu bwe zityo nodda mu kuzannya obuzannyi omuwala oli anjagala yambuzizza kati era we twakomye okuba yagambye ayagala mbe nga mubuulira ssente mmeka kuba buli we mukubira akasimu yagamba essanyu lye buli we mukubira akasimu mbe nga musaba ssente ono awulira bakipapankulawa ye abakazi bamulema naye ekyamaze envi wulira byonna obedda nazi waliwo ekyamukanze nangamba nti ekyamukanze kumpanga emitwalo n'amugamba nti omusikazi yagambye oba buli lunaku amperezenga emitwalo 10 naye ng'emitwalo 10 egyo wegiggwerako oba omwezi oba wewiiki oba oyingidde emitwalo 7 okimanyi nti omukazi we liba dduuka oyo kati ono yawulira omukazi agala amufuule kaduuka era talaba lwaki asubula endibota asala endibota oli omukazi gwagenda okulabika nga gwafuula akaduuka kubanga kati nga ogenda kaduuka okola oba olina okufuna amagoba kati omukazi oli duuka erireeta amagoba owatali kapito dangamu kati ng'amugaa lwaki naye omukazi waabwe omuwala bw'abandi omulimbalimba nga tomwagala muwala mulageravu kati ng'onaamugaa oba toyagala kundaba bwe nvaako waya toddamu nga mukuŋŋa mukazi mbu musimanyi mwagaleko ki abuuza amwagaleko ki kyokka oleda alina kyamugjaku n'agamba gwe wampa ssente ezo kitegeeza mwagala nze onina gye mmutwala ndeko eri omwana w'omukazi nzire kwoyo gasiya buloolo ayinayo mbu omwana w'omuwesitana mbutalekeka kakati munnange kikyonyeza okukola omusajja nalo kati omukazi ono nga tajja tabuuza maama we ne maama omukazi kikyosobola omusajja kikyosobola omukola n'alumwa kwendi tabu kikwendi tewali omusajja wange nze kyoba olina okumanya musajja wange mwagala maama yeewuunyiza ekigambo omwala ekyamubuuzizza omusajja osobola mukwata wa n'awulira ng'awa omukutte weewa n'amugamba ku kintu ekyaliwo omusajja gwe nasembayo okwagala olugambo lwali luze omusajja gwe baali balinda ku kyaki eyeeri yali ku sayidi ndala ng'awasa
ye yakutula omutima gwamu ne nsonyiwa ono gwe njagala. Njagala ono Nantumbwe. Munange ono yazirikiraawo. Kati omanye ebisesa, to make matters worse, to make matters funny, omusajja yamusuulawo. Kati ate naye gyali bamuliisa obuyirigombe. Yamusirisa. Kyekibi okuba nti muli baana babagagga, abaana abawala bano abaana babagagga. Anti omusajja abatalaba gyakutwala kuba bamanye enkya mu nnyumba ojja fuuka nnyinimu. Kakati yagwa ku kikazi ekirina emizigo, kyazimbadde emizigo ne kimuleeta ku mizigo ne kimuwamba. Ono omukazi wattu olunaku lwe baali bamuwasa, omwami lwe yali eringa awasa. Kati omanye ekirabika okuba ni waliwo ekibooko ezitokota ezitannategeerekekwa bulungi. Ono omuwala gwayagala ennyo Angela, ono twamulabanga yali maid of honor ku lunaku olw'embaga. Mwana muwala oli ng'afumbirwa, ekitegeeza bamukwano. Efirimu yiino Wange nafunye omulimu. Kati nga tamugamba mbu yafunye omulimu. Nga tuwonyo. Bannanga obwavu tugenda bukuba oluku mu mutwe. Embeera wano. Namugamba munange mbadde ndi awo, obwavu butulumye. Sente zigenda kuva. Ne ngamba naye sente zinaalabirira omukyalo ono gwe njagala ow'akasusu bw'ati. Zo sente zinaavaawa. Ola Mukama Katonda. Mulimu kyo. Bafunye mulimu kyawe eguli awo. Just byakuwanyisa buwanyisa. Ngenda kuvuga mwana. Namugamba nina omuwala gwe ngenda ovuga. Ogenda kuvuga mwana wa mugaga, omulimu yafunye gwa baddereva. Ekyamazima ajja muvuga ebyaddala. Kati toyagala. Bravo. Newe kuume. Namugamba naye mukwano. Eby'abaana babagagamba manyi ajja kusuula mu biraavinga otye. Kimanyi nti nkwagala. Gwe kyoba olina okumanya mu bantu benjagala gwasooka. Tuyenna sobola kwezija ku mulamu. N'agamba tewali agenda kunneerabiza nti gwe gwenjagala. Togenda mbakadde. Era jjukira twetaaga akasente ngende nkwanjula ewammwe, kyekintu ekikulu kye ndowoozaako. Nsenga twali ebintu. Kijja kuba musanyu. Namugamba ekyo kijja kunsanyusa nnyo mukwano. Mwana muwala ye kyasinga okwagala kwe kugenda munaye bamwanjule mu bakaddera, asanyuka nnyo. Anti omwami ono afubye n'afuna omulimu asobole okulabika nti afuna akasente akalabirira mukazi w'ono. Efirimu egenda maaso. Banga nga lyetooloola, mulimu yagufuna, mulimu gwe yafuna nno ssebo mulimu. Labe yalekawo omwana w'omugagga agenze n'omukyalo ow'emizigo, wuuno ali mu kwoza buleega. Bamuwozesa n'obupale obw'omunda oba ozannya ggwe n'abakazi. Bamuwozesa obupale obw'omunda ajja kitegeera. Alina okuggwamu akabanzi. Balina omumalamu akabanzi. Yasooka n'abirowoozaamu. Kubanga olunaku lwajjukira olunaku olw'embaga. Musajja atu yali amanyi afunye. Bannanga abakazi bakweka agayisa gaabwe. Wano nga wakamugwamu wano. Gakweka agayisa naye olabirawo nti wawasa emmandwa n'oteeka ewaka ng'ereekaana ezannya, aboggola alinga ndebe egudde. Kati n'ogamba bannaye kiki kye tuliko. Ebigambo ebyabakuutira ku lunaku olw'embaga. Era ne babasabira emikisa gya Katonda bagende najjo. Kale abantu abalabika okuba ni mugenze ku kituuti awo okwegatta, musooke mumanye amakulu agali mu kintu ekyo. Kuba muba mugatta myoyo, naye ate omwoyo ogumu kasita gubeera nga gukukuluma, kyova olaba obufumbo buyinza obutabeera mu mukisa. Bababuulirira ne babeerawo ng'abajulizi abaaliwo okubanga omukolo guno gugenda maaso bwe gutyo nga bwe gwalabika. Kale babasabira ekisa kya Mukama Katonda kibawerekere. Ne bannaffe ne basituka bagende batandike okuba ne balowooza ekikolwa eky'okuzaala okwala. Anti buli awali ababiri wabeerawo okufuuka abasatu oba abana. Nga kitunuza simba omukwano. Ate muneekyalinga ekyalo ekikuze, abakyala be bati abakuze oba olowooza nti akooyo akabbinkano, akooyo okuvulubana. Ebintu ebyo byonna aba akooyo okutayira, aba akooyo obulimba. Naye omukazi okuva lwe bamuwasa
Katonda bw'atyo yakikola kubenga ssente ozirina omukazi asigala mukazi buli omu balina obuwangiro bwe mubamusa. Katonda bwe yali ayawula nti ono abeere musajja, omusajja alina ekkatala lye n'omukazi ng'alina ekkatala lye, naye kati amakatala gakyaŋŋanaga, amakatala baagakyankalanya. Sanga omukazi yeekapisa empale agooma alinga bajjali n'ogamba bannange be baboggole ewaka kati baduumira balinga bamagye n'ogamba banne omukazi gwe waleeta obenga ofuna emirembe wali onoonya ssanyu naye ate mitawaana gye walabika okuba nti gye gyakutawaanya. Yakuba ebirayiro ng'alabika ng'omukazi ow'empisa, yali alabika ng'omukyalo ow'empisa, naye byonna byonna byali byappa. Kale bano bwe baatuukira ng'amawulire gabatuuseeko nti munnange yamugamba lwaki, naye abantu abasinga bw'aba akutula omutima gwa munne talowooza mirundi ebiri. Yamugamba kimunsonyiwa, ono ye mutuufu, bulijjo oli mukyamu, tonneewuubirako nalwewuuba, kwata ekkubo ddeere. Mukazi wattu empewo ey'obulamu n'efunda, kale abijjukira yakubye omwana abandi pressure. Kankunywe obupale male soka akuba ekyovu ekyafupeti nazo alina ozooza afupeti ate bakyaleeta kati ezo zoolekayo zonoozooza dde. Mulaba atunulanga akabasa. Mukama Katonda kiki nagwako kino? Mukama Katonda nagwa kuki? Njagala moka mugirinye lyanda kulyanda. Kaakati ogenda okudda eno waliwo bawadde omulimu. Gaga. Ekyo tulina okulabika ndi tugiranga ekisoboka. Omwami ono ye mukwano gwa kyali waffe. Tulekere. Gwe tofa ffe tujja mufata. Tujja mufata gwe tomufaako. Njagala mumutunulire buli wadda tujja muketta bitangazo tuli nabyo. Ono afunye ababanda n'abagamba beeke muluka gye balinnya. Kyava akwata essimu n'abakugu akubira. Abasajja abo bafunise. Kanaawe. Ekyo toddamu kweraliikirira. Bano omulimu bajja kukolera ddala bulungi nnyo. Omulimu bajja kukola bulungi nnyo. Ekyokweraliikirira toddamu. Gawute tugende ku mulimu gawute. Angela ali wana Angela bamuwasa kutuula awo housewife. Tuba tulyeyo nga musajja mukulu akomyewa. Wanti Anne. Namuga bebe. Kenkomewa. Mukulu agenda ku mirimu. Avuga mwana wa mugagga. Kati afuluma. Ono najja yesimu. Bwamulaba nga afulumye. Kyava anoonya ennamba. Omwami ono. Hello. Wanje. Ona sim. Kati nga mugamba yakasimbula wano. Ono alina gwakubira buli ekiba kigenda maaso ku bbaawe gwayagala ennyo. Era n'anyeenya n'omutwe. Abasajja. Ono naye ajjukira ekyakolebwa mukwano gwe. Mukazi wattu baamupepetta yenna nga mutima gwamuluma. Byonna bye yali asuubira ebintu si byagenda bulungi n'akamu. Embeera yali nkambwe nnyo nga bw'okiwulira. N'amugamba munnange guma. Yamugamba guma. Yamugumya. Wabula ku kiri kye yali alabye oyinza guma otya.
Banange olaba otegera butegeezi nti muno yayenzeemu awo. Naye omusajja abadde akulimbye ne ku mpaga nagaggwe yambala nzija muninde ku ssaawa awo ntuuka. Akubira n'okeraga amumaze okwetereeza ndi mukubo. Kale nno ono naye abijjukira. Kati eyo heartbreak yatuuka ku mukwano gwe kyali kintu kya mutawaana nnyo naye kyatagenda kwerabira. Kaakati nno njagala olabe mu kaseera kano kozi batugambye ku mutugo batugambye ketta. Waliwo abadde bazze bambadde obukokolo bwa Wakayima batugaye ku mutuga batugambye ku mutuga. Musajja mukulu omuwala ava waabwe. Kati yamusanga afuluma. Sokodeo. Wadanze nkulize. Namugamba naye sokodeo. Nganyumidde. Babadde bagenda mutuga. Waliwo yapangisiza ababanda basooke banyoole ono bino byasekoyo bajja kiwulira. Namugamba naye wedda nkulinze tube nga tweyongerayo. Kati ono kyava atunulira abalingiza bano. Nakyala kwe kuyingira emmotoka. Ayingira emmotoka. Kwate kuba okuvaawo. Toni. Bannange omwami wange Tone. Nengera inanga bwatunulanga ebbeere. Okego. Naga akamotoka okaagadde. Wandi kavugamu nga kange. Yeeyogeza era ayagala bakamuwe mulawo atunulanga omululu. Tofaayo. Akamotoka ojja funa. Agwagendo. Namugamba kati. Ngonvuga. Njagala obeera ng'onvuga kuba buli wonvuga. Era emmotoka ebanga eyiyo. No. Gwagendo tandiko. N'agamba ogenda tandika okunvuga buli wamu. Tandiko oku. Yagambye mbu simanyi yafunye omulimu gwa kuvuga mwana wa mugagga. Omukyalo oli byonna ebigambo ebyogerwa ng'amasimu gakubwa mangi nti kino oba kiri. Bannange emmotoka enyuma. Wulira nzenna ninga atudde mu ggi. Wulira obulamu. Tone. Naye mazima omwana w'omuntu n'akuteeka mu bulamu obwo n'otandika muzanyisa buzanyisa. Nti omunange. Omwana w'omuntu n'akussa mu bulamu obwo n'otandika muzanyisa. Tiyibulanga yatutuma okutta Tone. Kati olaba Ibula tugambe tunyige Tone ate Tone tulengera ate alirikadde mu kali kati. Funa dirita. Mwana simanyi kino oba omulimu nawulidde bubi mwana waliwo akubaga abadde ku kichwa gadde kujoba. Enjo kumbe nabya n'omwana wa mugagga. Kati ate tulaba Tone alina omwana w'omulode. Ate simanyi Ibula jukira Ibula mukwano gwa Tone. Naye waliwo ebyamususeeko n'abaako ate ababanda baagula abapanda. Tulaba nti Kati wamala okugula abapanda yasusse. n'agaana naye ono kyali ono mwana ekintu akisusiza bwanyino kikomya. Okumubikira nti afa puleesha. Buno amusajja abadde agenda wasa muwala we. Awasizaamu omukazi omulala. N'afiira omukyaki. Kakati bino byonna ebiri ku muwala ono bano bukyala abasinga babimanyi. N'agamba oli Ibula kintu kyadde tayagala ku kintu kino ekyabeerawo omuwala ono yafuna obuzibu. Obuzibu omuwala bwe yafuna yali agenda kufumbirwa omusajja n'amuyiwayo. Kataata w'omuwala n'ajja afa puresha. Kati ekintu kino omuwala tebalina kukkiriza kuddamu kibeera. Kati musajja mukulu Ibula yuno. Alo Enjo. Kati nga tayogera ne Enjo. Wanje Ibula. Ibula kiki? Yebale Enjo. Mwana bigenda bitya? Wetuli. Jamba sindise. Abasajja mbadde mbasindise. Ibula. Topapye. Ne Ibula ekintu ng'okikutte mangu. Kimanyi Rita. Yagambe tusooke tu. Ng'amugamba nti Rita yabadde tayagala tugende mu maaso nakyo kati. Nangamba. N'agamba nti tulina okuba tufuna ekintu ekirala okusinga n'omutuga. Balina okufunayo ekintu ekirala ekisinga omutuga.
Kaakati no Lodi alabika ebintu byazanyeemu ku bbiri bamumanyi. Era ono Ibula mukwano gwa Angela ne Rita wamu ne Tony, naye Tony tamanyi. Kaakati no Tony baagala mutuga kubanga bategedde azannya omwana w'omulodi. Ate omwana w'omulodi ono baamuzannya dda. Kati bandibanga ekintu kino baali bakitegeera dda kuba twalaba omuwala Rita abuuza nnyina kiki oyinza okukola omusajja n'awulira obulumi bw'atawulirangako. Waliwo ali ku kipakasi yanoonya essanyu naye akubye ekipakasi. Yasiimuula ewaka, yayoza ebintu, yayoza engoye, buli kimu yakikwasaganya. Ojja kukitegeera. Omanyi mwesiruwaza nnyo mwe bakyali. Maama kaakati tuba tuli awo omukyala yennyinimu akomyewo. Omukyala akomyewo, omwami ali ku mirimu. Gwe wedde osiimula n'akabalaza osiimula kano. Munaye mbadde mmaze. N'ebyosiimula ndabayo kabalaza kasigadde kakyagegedde. Musajja waawo atamanyi kusiimula nnyumba. Musajja atu kyonna kye yali akola baakimuggyako. Kyoba omanya. Ewa musaba nalo wakusatu. Kati mbw ava kusaba. Afe tuva ewa musumba anva kunsabisa. Tombuuza nakumbuuza. Musumba oba ansabisa naddi ansabisa. Mbw ava wa musumba. Munnange abakyala kasita atandika musumba ansabisa, musumba ansabisa. Kimuli ekyalooza. Waliwo ali wano ayimba akayimba kimuli kyalooza. Mumpisa. Amuyiiyiza obuyimba obw'okumukuula. Laba mas. Naye tali kintu kimalamu maanyi nga kwagala kuula muntu nga naye akimanyi. Nga naye akimanyi. Kati omwami ono amanyi ye mugezi anti yasoma sayansi abayiiya ba sayansa. Nze manyi okuyimba. Naganze nagaanina voko. Yimba byebi. Bebeerera eno mu kuwoteri. Waliyo gardens. Waliyo pool table. Bulamu ne bugenda maaso n'okubanga bwanguwa. Oluyimba okulukola kyetaagisa ki? Kali ng'amugamba naye oluyimba olwo tusobola olulikodinga. Yamugambye nti amanyi okuyimba. Omukazi yagamba ajja zimuteekamu. Naye omukazi okussaamu ssente ze ng'akimanyi oli muyaayi. Okuziyiya kyekizibu. N'abawandiika ennyimba mpulira gye. Solo kikwasaganya. Kali ssebo omukazi yamuganja kufunira omuwandiisi akuyiyize. Akuwandiikire then obe ng'osobola okugenda maaso n'ekikwasaganya obulungi. Badde nina ekiteeso. Wulira. Badde njagala nkuwa essimu yange. Kati ng'amugamba nti essimu. Akasimu kaakato. K'olina akatono. Mukyalawo. Njagala okawe mukazi wo. Wange? Rita. Ng'otiddemu. Ebintu byogera ng'ate binnemyotegeera. Tugamba olinayo omukyala omulala. Yamukuba eppeesa ono abadde awunze. Yamugamba nti njagala kulabika nti nkuwa essimu eyange gye nkutte akakatono okawe mukazi wo. Ebadde nti abadde amuyiye Windows. simanyi. N'amugamba abadde nange nsobeddwa. Kyogamba kana akange. Kati akange k'oyagala. Ogenda kutandika kukozesa. N'amugamba njagala okozesa eno. Ono nga tajjayo kamapeesa ke. N'okuwulira kawulira kwosa. Kikwani. N'amugamba bebe. Saakungumikiza mu katono. Kati sooka ongumiikirize. Mala okwetawuluzaako. Safe journey start. N'amugamba mukwano tewali buzibu. Yes Nisa. Yes Nisa. Eze manjo ewabeera yagaya. Ya tewali buzibu. Genda weetereze. Omukazi ampadde essimu. Ampadde essimu. Ebintu by'ensisi byangu. Yagamba ebintu by'ensisi byangu. Munnange omukyala ng'ayitawo.
ng'agenda manju kati nga takuba essimu Enjo ng'amugamba Njera ndi naye wali wano essimu njimuwa essimu yo yagirina naye mukwano kati njagala tutandika omuzannyo gwaffe bulungi njagala bwe tunaggwera nga talina kagoba n'aka kubeko kati omusajja baamutegedde kati yamugamba ni essimu gikubeko kati nze njagala mugweko ng'okuba ali wano asowodde musajja mukulu ali wano asowodde mukwano kati amugamba ng'oluddeyo mbadde ntandise okukusubwa naye nga bino byonna bigambo bitegeke ku lupapula kuba byalina omugamba bankumisinga nnyo mbwabeera omukwano gumutta kama yebale mukwano gumubeera bubi kama yakumpa namugaa Katonda yakumpa nga kirabo simu nga tevuga etatumalako mirembe kiki ate lwaki ogijjako talina kyamaanyi kyaŋŋamba n'agamba oyo talina makulu kyaŋŋamba naye tasobola tujja oyo tasobola kummalira budde naawe vaawo tasobola tujja mulavu yaffe n'amugamba asooka atulekemu wano nabo babaki muntu naye atapowa banne oba kiki omuntu n'akuba obusimu ne kaddamu ne kavuga kumba omutima gumukuba ani akubye omutima gumuli bubi badde nkyali ndi bize baaba ono yamulemeseddeko n'amugamba mukwate ngenda kulaba bwenkuya kale nja kuyamba totya neto owulira bwabuzaabuza omukubira essimu omukazi ono byonna ayongera kuŋŋanya bujulizi obubbi bw'omwami ono kamalirize neto nato nkubira kubira olumu mba bize owulidde beekaza eno gy'otawanya yewava akatunda vaawo abaddaani oba ani akubira katulabe ono ono mukamukwano wulira wapalapala nyageusa ali mu kuculumpanya ageusa amegeusa amecalupanya amedanganya engeri gyakimanyi nti no Ibula mukwano gwange kati atawanya nnyo n'omukazi wa Ibula naye oba lwaki mukazi bw'aba n'ebizibu akubira nze oba lwaki tayogera naye sobola okwogerako naye kati mumpe njogereko naye tumuyambe mukazi wa mukwano gw'aba ayina ebizibu tumuyambe naye tetulina tabbo wali mumpadde nenjogera nedda mumpe njogere naye kasente ng'ate nsobola munanga akasente we wabanga bwe buzibu tusobola omuyamba ina buzibu era bwoya awo tusobola era tumukubire naye oba tumulindemuko nja kuba ndaba ddi lwe tumukubira tumuyambe omukazi n'alemerako ndaba mami tuyakubira mami wange ogenda okwetegereza mami twakubye simu babadde bakagimuwa bwe tugenda otandikira ekitundu ekyokubiri maama we yamukubidde naggambe bagiyita heart breaker abadde Komugisha Brenda nga kwereza nga Rita ate nga Tibihika Victoria nga mama Rita naye nga mwenna tubagala nnyo abawagire bina Uganda gye muli eno yo bwetu beerabise ekitundu ekisooka ntuba tuzzaako ekitundu ekyokubiri sobola okuba nga tumanya ludda gye biggwera tubagala nnyo